Ogenda twale eddagala lino olinaabe oluvannyuma ofune omulalu weebake naye. Okimanyi kisoboka okuma nga wafuna olubuto lwo? Ofuse ku buliri neera. Lukwago wange bwo musifumba na mujja wange. Gwenya! Fuluma mangu ennyumba yange, tambula ogende. Edda mukwano, tokola bw'oti. Bwe nubuuza nti nze ngenda kubeerawo ngubira ebizibu byo, omuntu omusirusiru yeemananga gwe. Omusajja wange mulese mu nnyumba agudde dda lutategereka kambadde nsaba kunnyamba jjajja. Ah!